truck has overturned. Acid has sprayed over people and cars. We need help urgently. At least 18 people have died. Send the entire reserve to the scene. Mu February w'omwaka ogwa 2019, ekimotoka ekyali kyetisse sulfuric acid kyafuna akabenje ne kiremererwa okutuuka mu kirombe kya Mutanda Mine ekiri mu Democratic Republic of Congo. Acid yasanusa ebyuma by'emotoka ezali okumpi kosa n'ensusu z'abantu abali okumpi n'ekimotoka, ate abali bannamukisa ne basimatuka basigala n'obulemu obw'amaanyi. Singa mu kimotoka ekyo mwali mu fluoroantimonic acid mu kifo kya sulfuric acid, embeera yandijabagidde, kubanga fluoroantimonic acid w'amaanyi nnyo n'okusinga pure sulfuric acid. Okumanyanga fluoroantimonic acid w'amaanyi, bamweyambisa okusaanuusa ebyuma n'ebigiraasi mu makolero. Naye olaba fluoroantimonic acid asaanuusa ebyuma kati atoro ensusu z'abantu. Singa kakutanda ne bwe liba ttondo limu erya asidi ono ne litonya ku lususulo, mu butikitiki obuddako ennyama eyeetoolodde ettondo eryo we libeera litonye ebeera egenda kusaanuuka. Kati nno awo bibeera bitandika butandisi, kubanga omubiri gw'omuntu gukoleddwa amazzi, ate asidi ono takulagana na mazzi. Kati fluoroantimonic acid bwatonya ku lususu ariyakitinga n'olususu, ekireetawo ebbugumu erya waggulu n'ekika ekya fluorine ekyobutwa. Ebitundu 2/3 ku tishu z'omubiri gw'omuntu zikoleddwa amazzi. Kati asidi ono bwatonya ku mubiri asooka kutokosa mazzi ago, ate ekika ekya fluoride ekiva mu reaction yeyo kibeera kya butwa ery'omubiri. Ne bw'obeera na mukisa n'osimattuka okufa ng'oyokyeddwa asidi ono, obeera ogenda kusigala n'obulemu obw'amaanyi ku mubiri gwo. Singa omuntu bamunyika yenna mu asidi ono, amagumba n'ennyama emuli ku mubiri bibeera bigenda kusaanuuka mu ddakiika ezitasukka 15. Fluoroantimonic acid asaanuusa ebyuma ne plastic. Kati bwe babeera bamutereka mu bipipa ebya teflon. Teflon akoleddwa hydrogen fluoride, ate nga component eyo yerine mu fluoroantimonic acid. So kati asidi oyo abeera tasobola kusaanuusa bintu bikoleddwa mu teflon. Naye ki ekiyinza okutuukawo mu Congo singa ekimotoka kye twalabye mu ntandikwa ya vidiyo eno kiddamu ne kifuna akabenje, naye nga ku luno kyetisse fluoroantimonic acid mu kifo kya sulfuric acid? Ku guno omulundi abantu bangi ababeera bagenda okukafiiramu okusinga kwabo abaafa nga bayokeddwa sulfuric acid, ate bannamukisa abayinza okusimattuka babeera bagenda kuziba amaaso kosa n'okubuukawo n'obulemu obw'amaanyi. Okuneutralizinga asidi ono babeera balina okuyiwa tani ne tani za lime mu kifo asidi ono mwayiise. Ekifo ekyo singa kisangibwa nga mulimu amazzi gabeera gagenda kureactinga ne asidi ono bikole ekika ekyobutwa. Ettaka asidi oyo kwayiise libeera terigenda kuddamu kukulako bimera okumala akabanga, era abantu abasimattuse babeera balina okuva mu kitundu ekyo ne badda mu kirala. Bw'oba olina asidi gw'osuubira nti waabulabe nnyo okusinga fluoroantimonic acid, nkusaba onteere erinnya lye awo mu comment section. Nsigadde nze Yugi Brain Time, twesange mukaddako.